soka chibo echo kusibira wane waka ya buswabu basi nye vantu kwa wila na batani watu mkonsu wane batu wa chibo naba kumbiza wana wana na hati wana Uganda banji nyo achetu zenga tuwa gamba kumulekera kutunulia fama kule mbe zenga wabula na mwino vuna njisimo mwino lomo kwa mwino Uganda so tebasola tusiba na basobola okubeera wano wiki namba nite basobola bale mesa kola chemwina kola mwengaba na Uganda atene kirala kino kye bakoze era kyonge dubala bisa eri ensi yonna yonna naddala abo bibayise wano ng'abagenyi bafubye nnyonnyo okukweka amazima agali wano Uganda basiiza akasiko enguudo envundu ezeetolodde endala ne baggalirayo abantu kiringa kubeera na mwana mulema waka naye ate n'omusibira mu ssenge nga waliwo abagenyi kye bakoze batataganyiza bizinesi z'abantu bangi nnyo batuuse n'okulagira abantu okusidda amannyo ekkubo basinika amannyo balage ekifaananyi ekikyamu so twagala byonna byonna byebagezaako okukola tubize emabega kyebabagamba temukikola mukugo okumekinga sure nti mulabisa tebatusibidde waka naye tebabasibidde buli omu kola kyosobola buli woolaba olunaku lwaleero twadde twasazeyo okusimba bitoke mu binnya ezempompogoma ekiri mukikole buli wamu emuli ate si wano wuka mu Kampala wabula okwetoloola ensi yonna muzikube n'ebifaananyi mubiteeke ku social media ekyo kigenda bateeka ku pressure bakole kye balina okukola tewali agenda kibakole abannayuganda wabula mu mwezi nyingi bantu babuliza bigambo wabula babuliza bigambo Simba bitoke mu kibuga green Bakole ngudo batara sibe tukoye mbere mbi njayo